tubanjulira Hope Movies YouTube channel empya ekuletera ebina Uganda ne film nyingi ezinyuma ate nga ziyigiriza. Genda ku YouTube ku simu yo osachinge Hope Movies, subscribing, liking, commenting era sharing. Nyumirwa ebina Uganda ebinyuma okuzama ku Hope Movies. Samantha muchala mulungi talina yadde obuzibu. Samantha muchala mulungi talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu. Samantha talina yadde obuzibu, naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu. Samantha tamanyi yadde okuyomba. Samantha Rina nga wogambye mama wogo yagala abeeremu mbivudde mugamba nnyoko yetegejjako gamba nnyoko yetegejjako ojja kubayita bonna ne simanyi bisimilayi wahimu byonna ojja kubyogera nnyoko yetegejjako nti mange era yennyina wajja Nankya kati kyekiryawo gyekoze Nankya Nankya neewuunya gye muva tojja tuvuma ate gye tuva neewuunya gye muva Namata ebintu tubiveemu. How did I end up like this? Katogere ate saagala muntiise ensonga zino ndooza mwazitegeera bulungi. Byalina byandibadde bya maama wange. Kati kyetugezaako okukola abantu abaana tetuli banene nnyo naye kati mwe mwagadde nnyo. Anyway kati muraba kweyagaliza mu ddiiro ezitali Rina nga wogambye maama wogo yagala abeeremu mbivudde mugamba nnyoko yetegejjako gamba nnyoko yetegejjako ojja kubayita bonna ne simanyi bisimilayi wahimu byonna ojja kubyogera nnyoko yetegejjako nti mange era yennyina wajja kati kyekiryawo gyekoze Nankya Nankya neewuunya gye muva tojja tuvuma ate gye tuva neewuunya gye muva Namata ebintu tubiveemu. How did I end up like this? Katogere ate saagala muntiise ensonga zino ndooza mwazitegeera bulungi. Byalina byandibadde bya maama wange. Kati kyetugezaako okukola abantu abaana tetuli banene nnyo naye kati mwe mwagadde nnyo. Anyway kati muraba Ngalina ayagala abyeddize abiyita bya maama we. Nga gamba bya maama era nangamba muyambe. Jjukira nali mu mbeera mbi naye naliyo naye nga sinyo n'ebyekyapa ebyatuukawo naye nze Jacob nalaba nga tebigenda kusoboka nembivaamu era ensobi yokka gye nakola lwa butagamba. Kati gwe wali obala kufuniramu wa? Just nze nali njagala ssente kyokka kye kuba kale ate n'ekyokubiri yantiisatiisa nali njagala bivaamu natiisatiisa okunzita natiisatiisa mbu agenda kunzita agenda kututta ffenna kale nantiisa kale nalimu okukangibwa naye era kye nakola kwe kudduka era Rina saagala nandabe nako saagala Rina ndabe nako. Kaakati nze kyenteesa kiikino oyagala tukusonyiwe
Yaze Jacobo era ogenda kunsonyiwa kuba nze sibiriimu nnyo Jacobo. Sibiriimu nnyo era nagenda n'okugenda nenvaayo. Nembivaamu. Kivula nga nze mbadde naddukira ddala kuba Rina yali anoonyanga nange ayagala kunzita. Kuba yagamba wenva mu ddiiru ye agenda kunzita. Bw'oba oyagala tukusonyiwe tugenda kukola bwe tuti. Ebyo by'ogamba nti ogenda kudduka ku Rina kati njagala osale eddiiro. Ove ku sayidi ya Rina odde ku sayidi yaffe. Okitegedde? Awo tulyoke tukusonyiwe. Naye era nze Jacobo Rina nga nali namwesonyiwa dda. Anti kati wamwesonyiwa naye ekyo tekikuggyako misango. Engeri yokka gy'osobola okuvaako emisango yiino. Sala eddiiro odde ku sayidi yaffe. Kuba kati njagala nkwate Rina nga tasobola kwewakana oba kulimba oba kwekyusa. Okitegeera? Kati mu kyo njagala okolagane naye. Nga naye buli kye munyumya otugamba. Jacobo nga mbadde saagala kuddamu kwesembereza Rina nga si muntu mulungi. Anti kati labako wakiyingira tokyasobola kifuluma. Mbadde nsobola okuddayo nze neneekweka oba ne giba myaka 10 n'embeera eyo. Tokyasobola kubanga either okutuyamba oba okugamba afande Aisha nti yaganye okukolagana naffe bakuteeke. Togamba afande Aisha tomugamba nzikiriza. Bw'okkiriza kati nze njagala. Nzikiriza. Sisinkana Rina munyumye. Bye munyumya buli kyakugamba ddiiru gwebeera ng'agirimu ng'ojja n'otugamba. Mu kyo nti tumube nga tumuli step mu maaso. Osegedde? Oba mu recording engano mu recording. Ate ekyo ojja kuba okoze kirungi nnyo kijja tusanyusa. Naye era mwinake mujja okunfunira era akatoto Jacobo era nga omanyi. Nandi kakati saawa eno bw'ona ayagala akantu tusobola okufunira ng'oli munda nakyo kisoboka. Okugeza ng'okukyaliranga ng'oli mu kkomera tuba tukufuniddeyo akantu. Jacobo ebyafande tetuteeka polisi mu nsonga zino Jacobo ndi muntu wo. Tuli mikwano ate toyingizaamu polisi mu bino bintu. Nandi kakati kolagana naffe. Zikiriza tugenda kolagana akatusaagala. Kati awo osazeewo bulungi akatusaagala. Katonda ali mu kukolera mukati kambuuze okutandika ne wiiki eno tusuubireyo ku mawulire. Nencha ngina munoonya. Tugenda omusinkane ojja kutubuulira ekikola ekivuddeyo. Jacobo naye Rina ekyo bakikwate bakisibe kintu kibi nnyo. Omanyi muno yali agana kutta mubakutte bakusiba omugwa mulago simanya bakuwanika eri ebyo byo nembivaamu. Okakasa. Era nze yagamba ku kyokutta namuvuma nnyo ne tuvaayo bubi nnyo. Era nze Rina abadde ayogera ebintu bingi nnyo naye ng'olumu nze mbivaamu. Ng'agana nakukwata mukazi wo amufunira abasajja musimayanga biki bingi nnyo Jacobo bintu bingi. Kati tukole bwe tuti ensonga nnyangu nnyo. Tuleetera amawulire ogambye osobola n'olikodinga tutandikira. Amawulire go ngenda galeeta naye nze saakiriimu nnyo. Ate wali buzibu ekikujjamu kyekyo. Kituufu ngenda kikola. Jacobo ate kati ate wano. Kakati wano wasenga waffe nti nina bye natyamu nja bikubuulire saawa enaaba etuuse. Kati woobeerera ddala wano. Nenziruka ewaka mbeereko wano ne Rina waabeera. Y'omu ne kuba ŋŋambye nzije tubeerewa. Jacobo n'otangamba mbu Rina waali n'enjogera. Ataliiwo saawa taliiwo naye tuliwo naye ye yampise embeere wano era kitegeeza alina kyabala kati nze neefudde omusiru ndabe ki kyabala mu kumpita ki wano. Kati tekwa alina yakuyise wano ayinza okuba alina kyakuba. Yangambye mbu kati mu kifo ky'okubeera eyo mikwano gyo nga gikubonyabonya jangu tubeere wano ewasenga kati nze njagala kulaba kyakola ki. Naye Rina era tobaako nakyomugamba kyonna tumukwate bulungi nange sina kye ngenda mmunyiga era tumugamba mbu ondabye nako. Gwe genda okole ekyo ndeetera amawulire g'ogambye tutandikirewo. Amawulire go ngenda galeeta. Nankya wali waragawo. Nze nkulisaayo. Gamba kulikayo baby Nankya. Gye saakutuma. Nali ndi eyo naawe nali ngeze kwewummuzaamu omuntu yenna ino gina n'owummulamuko. Omanyi mu bulamu buno Rina tuyita mu bintu bingi. So ofunayo ku budde ng'olina w'osobola ogenda n'otuula empewo ne zikufuwako ne bakukolererako. Ogenda ki?
Kati tutuuseewa. Ate kuki naawe? Bulijjo tuli kumalamu ati. Nze mbadde mmanyi okuva we nagenda ebyo bitu wabimaliriza dda. Era mbadde natera kusaba ku bintu. Kuba nze mbadde siriiwo. Kiki nga toli fine? Oli fine nga toli happy? Kati obadde oyagala kunsaba ku bintu bye wakolerera. Rina naawe ebyo biveeko. Gombuuziza n'ongamba tutuuseewa. Ate nga nze naali kibuuziza gwe mbu kati mwamaliriza mutya kuba ebbanga lyemmaze ebweru. Ebbanga lyemmaze mu bbanga ddene. Kati naali kubuuziza nti nze mbadde siri mu nsi. Mbadde manya siri mu ggwanga. Kati nyina kubuuza gwe ebifa mu ggwanga. Rina, ki ekigenda mu maaso? Naye nga ddala muno gwe watuula naye n'otensa naye. Gwe n'okwata bukwasi kkubo n'ogenda. Kati ate essaawa zino oli wano weewano nsuubira kati nkugambe ki? Naawe ebyo Rina biveeko. Ebyo biveeko ebyo tebikulumya na mutwe. Nze nakola nsobya otambulamu. Omwana atu ayagadde kuntwalako bweru ŋŋaane nsigale eno mu bisooto. Nga tewatambulamu nga tonaba kufuna ssente. Ssente ki ate naawe ze nafuna? Okimanyi nti nkimanyi bulungi nti wanfeera ekyapa n'ogaana okikyusa. Rina naawe ebyo biveeko. Guno omwaka mpya. Eby'emyaka emikadde tubireke. Ebyo naye toddamu nabyogere. Ebyo tubiveeko kati ki ekigenda mu maaso? N'onfeera ssente 800 n'odduka n'ogenda. Gwani yagamba mu nadduka. Singa mbadde nadduka. Singa mbadde nadduka naalibadde wendi wano. Omuntu eyadduka singa mbadde naddukira ddala nga saalikomyewo. Naye olowooza lwaki ndi nakommawo? Eyo tuveeyo. Kaakati ekisooka ggwe bwe muntunuulira mulowooza mbu sitegeera. Naye mba nga nze yatandika eno ddiiru kiba kitegeeza nti nzaagitegeerera. Gwe bwe wanfeera ekyapa n'onziba n'eggundi ne ssente wali olowooza nti awo kwentandikira era kwenkoma. Sooka olindeko mmalirize. Nati toyogera ate kubba. Kuba naawe ssente ze natwala tezaali zizo. Tezaali zange. Neeyambisaako ku ssente zo. Kweyambisa. Tukozesa ekyo ekigambo eky'okweyambisa. Tetukozesa kubba. Okubba kigambo kinene nnyo. Kati wazireese? Kasita nakomyewo. Kasita nakomyewo. Kaakati eyo yona saagala kugendayo. Wabula ky'olina okumanya nti ebyo ebintu si bye naliko byokka. Nali siyimiridde ku ekyo obwongo bwange bwali tebuyimiridde ku ggwe ne Namata. Era ky'oba olaba saawa zino Namata tomulabawo. Namata aliwo. Ebyo tobimbuuza. Rina tobanga watta muganda wange ne sitamanyi. Ebyo tobimbuuza. Kati kye njagala okumanya kiri kimu. Diiro eno ogirimu tugimalirize oba togirimu? Yo sigirimu. Eyo nagivaamu dda. Nagikulekera. Yo sigirimu. Wagivaamu? Ekyo toddamu nakyogera nze sigirimu. Nagivaamu dda. Idda. Kati ngende nkole kye njagala okukola togirimu. Sigirimu ogenda kola kirina. Tokonkona okuba simu ngona. Ndowooza essimu ye ekufudde nnyo bbisi. Nze siwulidde nako. Towulidde? Nga tusanyusa okukulaba. Kati ate gwe wajja ddi? Era nkitegedde kyogenda otandikirako okumbuuza. Naye ate ne weerabira nti ono muganda wange. Kati nze okujja wa Esther nina kusooka kubuulirako Jacob nti ngenda wa Esther. Nedda naye kinyuma nnyo omuntu n'amanya munne gy'abudde. Abantu beebuuza Namata yaddawa oli eno. Nga gyeno nsirikiddeko eno. Obulamu bulungi. Bwandibaddeko ddi obubi obwange Namata. Kasita ndya ne neebaka. Kati olya weebaka?
naffe tuli bulungi era nkulaba naye kaakati ate kyekikuleese obadde onnoonya mbadde nsuubira nti omulundi gwe wasooka okundaba wandabira wano si kyekyo Jacobo nno naawe tokyawa ki kyotegeeza kati ne esi tozeemu omukombozizza okomboza bannanga onoonyereza kaakati gwe sinagamba ki kyenzize kukola wa esita lwaki gwe ngamba kyolowooza ate ozze kukola ki waliwo ekisinga ebyo era ozze kuddamu mukwana bupya omuperereze tuddemu tuzaale tuddemu tukole ki gogwako obuvuyo bakuyita ssebuvuyo bw'ogambye kati ate gwe ne bakuyita ki nze Namata sirina linnya ddala ate kyoŋŋamba gwe osinga okkireeta nakola Jacobo nze nebyokwogera byansigwako ebigamba gwe nasigaliza kutunulira kyogamba nze munnange ndiwo kutawaanya simanyi enewe ekindeese Esther yampise twogeremukko genda omuntu kinajje twogeremukko we yakuyise mujje mwogere lwaki teyakugambye na ssaawa zagenda beera waka yangambye nti agenda bbanga anti kati taliiwo yalazeewo badde manyi byonna mwabimaliriza ku ssimu nti munaye ngenda kujja kujja eno nja kusookerako egindi nja kubaawo ku ssaawa weebuti kate kati lwaki kikyokulaano ng'ate omuntu mwayogedde naye ku ssimu Esther yazunze dda taliiwo lwaki yategedde nti ngenda kujja ate n'atambula anti munnange kyekibuuzo kyewandisoose omubuuza nga tonnaba munnange kujja wano naye ate okibuuza omuntu omukyamu osiko ng'obadde ozze kulaba nze Namata mbadde manyi gy'oli ate munnange gwe engeri gy'onnondoolamu toyinza butamanya gye mbeera Jacobo ku ngeri gy'onjagalamu kale naye osobola mukuumako genda omuyite kuba nkimanyi waali amazima ga Katonda mu ggulu si kyaggwe nsituke ngende nkole kyenjagala okukola sigiriimu nze kwegamba diiro eno togiriimu sigiriimu yo nsituke ngende nkulaga ekyenyinza okukola rina ogenda kukola ki nsituke ngende nkulaga ekyenyinza okukola kyoyagala kale togenda kati rina oyagala nkole ki eno diiru yo wagiyingira naye nze eno diiru amazima amatuufu gali nti Jacob y'ebintu yabitegedde ate si Jacob yekka ne Samantha bakutegedde mbo oyagala babba bintu byabwe ye Jacob ebintu amazima amatuufu gali nti yabitegedde naye ate nze abasigadde tebantiisa kati oyo Jacob ye ate ngenda muggyawo rino ogenda kukola otya wabeera bakutegedde ngenda kumutta abasigadde tebantiisa naye oyo Jacob gwe ngenda osooka okutta obeera ng'ogenda mutta tewali buzibwe mutte ekyo nakyo kiggwe tugenda mutta mugenda mutta ate nani mugenda mutta nani naawe diiro olwo of course ogirimu rina ekyokutta njirimu naye ate ekyokutta asiri kati mbuuza tugenda kikola tutya rina ekyokutta twali wali ate rina nali nkugambye nze bino ebitumbi biveemu nze ebyokuyiwa omusaayi sikolagana nabyo kati waliwo kapate kengenda otegeka eyo wassenga ngenda kuyita abantu naawe njagala kuyita ojje sijja kujjayo rina nze lwaki tobinjijjamu ebintu ebyo wabiyingira obimanyi gwe wuliriza pulaani yange njagala kuyita ojje kati nina engeri gye ngenda okupangawo obutwa mbuwejjako bumugjewo bwe mala okumuggyawo bwe nti ebintu byonna tuba tumaze obitwala kuba kati ke yabitegedde kyolina oma nti naye alina bya pulaaninga Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu Samantha mukyala mulungi talina yadde obuzibu naye omululu gw'abasajja omungi gwe gwamuleetera obuzibu Samantha
talina yadde obuzibu. Samantha, Samantha, talina yadde obuzibu.